Kale, embera yeno omubiri gwa Kapeesa nga gutuuka ku kyalo maziga merere wenjogerera doza mubalaba ba mama wano wetuli Miranga Myerere na mungi Wowe kyalo agenda maso nokubera ngate ali kujja buli omu ayayana kulaba Kapeesa mubiri gwe nenga tukyagendera ddala buli omu agenda kubera nga agulaba so yeyo emotoka omuli omubiri gwa Kapeesa bagenda kubera bagula bako wano bagukubekeriso oboli awe lina abalijirire vanyuma oyingira mu mune mabega boss okay. Gugwo gutuuka wakati mu Mumilanga wakati kamba zoomingiremu yazali wali ku 1998 afudde 2022 okusinzira ku information gye twafunye na kuzomweza 2008 mama ze yakakasa nti mutamani we ze yasobola okuvira kombula mu bwensi so embera yeno nga bwegenda maso tuli Kapeesa we yakulira sides ekyengera okuva eggulo nkutuusako information updates so soko liking a video subscribing atera yongerayo information yeno nawe mu mbere yokugisharinga obedda nkuwa current information bici ebigenda maaso so abatuuze ku kyalo bagenda kubeera balaba ku munnaabwe ku mubiri gwa Kapeesa mu mbeere emwoba endala kaseera kanaku kaseera kakunyolwa okujukizaako katini nnyo erielinya Kapeesa omugenzi kenyini ye yali eteerako okusinziira ku information gye twafunye so bingi ne buli moment eri wano abe waka ebajukiza nnaku njereere so Kale eyembere eriwo nga mama wa Kapeesa alajana omwana we abazizza mpapula tebazizza ate muntu mulamu so embeera yeyo baganda bange mama haga kaba bambi
aliku Vicky exclusive soko subscribing liking a video atera jongere yo leka ko comment yo ubako obusasira Kapeesa. They fart. Later, you enter Kuziri and take the Mesa. Later came. Later, I will take Kuziri and take it. Bara.